tudde mu church. Haleluya. Owooluganda ddala Katonda aba tabaddeewo era takulaba. Oba owadde Katonda ekitiibwa gw'olaba ng'ekyangu nywedde mazzi nsudde akacupa. Abaana bange bamaze okulya keeke snacks ebipapula osudde omwo. Haleluya. Mu nnyumba ya Mukama kati obuntu oluusi bwe tulabanga obutini tuba tetugulumiza Katonda. Omulala n'ojja ng'ogaaya obiti ogaaya chewing gum n'omala n'oteeka ku katebe. Tusanga obutebe nga buliko chewing gum oli yakataddeko. Haleluya. Oli n'ava eri n'olugoye lwe lweru bambi n'ajja n'atuula awo ne kakwatira ku lugoye lwa munno. Ddala Mukama akusiima. Oba ogulumiza Katonda. Haleluya. Tulina okubeera abeegendereza nga tuyingira mu nnyumba ya Mukama. Buli kyokoleramu sooka omale kulowooza kiweesa Katonda ekitiibwa. Oli yazze n'olugoye lwe yazze kusinza Mukama, azzeeyo luliko ekipaati bakiyita kipaati luliko. Haleluya. Kati gw'ozze okusaba omukisa. Haleluya. Pastor Fred amanya tugamba nti ekigambo kya Katonda kitala kikusalanga nange wekinsala kati ffenna kitusale. Haleluya. Omulala n'ojja n'omwana agamba njagala kola susu n'omugyamu akapale awo wennyini n'omusitamya. Anti tolina budde bugenda manju n'amaanyi togayina gamutwalayo manju gwe n'omusitamya awo. Munne n'ajja n'ekindaazi kye kigwawo mususu. Ono agenda kulya susu w'oli ekindaazi ky'ono kigudde wali mususu w'omwana wo. Ddala gwe Mukama obeera omugulumiza nga oli omwana wa munne alidde obukyafu. Olwoluganda tulina okuba abeegendereza ku buli nsonga. Muntu n'ogenda emanju ebyayi n'obisalira bbali n'obiteeka ebbali n'ovaayo buli omu nga tewali akulabye naye tolongoosezaayo. Buli ajja neyeesittala n'addayo n'ekimuleese ne kimulema. Ono naye n'ajja naga ani yakikoze. Haleluya. Gw'oli comfortable tewali naye akulabye naye ddala Katonda naye aba teyakulabye nga weesittaza abalala. Kati abooluganda tuyiga okuwa Katonda ekitiibwa mu buli kintu. W'olabanga akatono ako kasobola okukuggyako omukisa ne gwe wazza nago nga gwe tewali omutuufu yakulabye. Haleluya. Buli kintu ky'okola wulira nga kiweesa Katonda ekitiibwa era nga kimusanyusa. Tuleme okuseseetuka maaso ga Katonda. Nsumba atera tugamba nti mu nnyumba ya Mukama tufunamu omukisa oba ekikolimo. Nkuwa amagezi olondengako omukisa. N'olwekyo weegendereza mu buli ky'okola. Haleluya. Nsumba ayinza okuba takulabye. Simoni ayinza okuba takulabye. Omuntu yenna ayinza okuba takulabye. Omukadde w'ekkanisa nga takulabye. Naye manya waliwo akulaba. Era nsaba tyanga oyo akulaba okusinga abatakulabye. Oluusi naakulabye ayinza okuba talina akyasobola kukola. Soke. Naye Katonda ye kikyalabye. Haleluya. Oluganda tubeere beegendereza. Naddala nga tuli mu maaso ga Katonda nga tuli mu nnyumba ya Mukama. Buli kyokola wulira ng'osinza Katonda. Nze luli nali nzija ne muwala wange nga ye alaba okumalayo eno kizibu nnyo. Ne mugamba no, don't trespass. Nkyagenda n'ekikolimo. Lwaki oyagala okuwaguza eno? Gwe wonaawaguza n'omulala ajja kwagala era ayiteewo ng'alaba okumalayo eno kizibu n'omulala kitegeeza tugenda kukola ekkubo awo. Haleluya. Nemuganya bwe tukamalayo kkirira. Haleluya. Oluusi ebintu bye tulaba ng'ebitono nga gwe tokirabamu n'amakulu olaba kiri simple kyandikuseseetula okujja mu maaso ga Katonda. Bwe kiba tekigulumiza Katonda kireke. Bwe kiba ng'olaba tekisinza Katonda kireke. Osanze compound etukula gireke ng'etukula. Tewaliwo gw'obeera osasula kugamba nti agenda ogirongoosa kati nawe gireke ng'etukula. Mukama ajja kikuweeramu omukisa. Bagamba nti omuntu ono nga njagala ddala kasasiro bwamukutte empaka eri mmanju gye bamuteeka. Amukutte empaka amututte ewe wakiri alukebwe tamusuddaawo. Kigenda kuyongera kugulumiza maaso ga Katonda. Tubeere beegendereza eri Katonda. Ne kwolabanga akatini kayinza okusazisa omusango. Just mwana afuse wali
naye nga tetusobodde mugaa nti jangu tutwale emmanju. Haleluya! Kino kifo kya Mukama kitukuvu, ate oli kubeera participant kuba kyonoona. Abooluganda tubeere beegendereza. Tugenda mu Samwiri ekyokubiri 6:6. Tulaba